Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Mwe bali nyo kwanga mtugobere mpaka za feza ba Miss Maid, Miss Hustler, Beauty Pageant eri munsi tano, Abu Dhabi, Dubai, Jordan, Qatar. Na walala, mwe bali nyo kubanga muze tabiemu, abazi wagira mwongero kuwagira subscribe, view and subscribe and share. Sharing a link sezo ngabo sobola mulonde mikono jamwe. Namwe ba competitor, mugambe bannamwe babalundi. Itakuja usenga bani mikono jamwe mikono bakulonde milioni ojitwale. Fe buli kiro tubawo lukuna pa kusandi kakati ensonga ze wabujingo zino tezijja kugwera abujingo mwala be byaliyo byavira ko abanamo lwe kubaganagana that is bujingo yavuma omukyala namulangira ebinje nnyo omuli okumugulira diapers ne pamba abakyala abakulemberwa fifi the queen waliwo ono gwe bayitani akola oluyimba lwo namulindwa Flavia there is this another Cabron lady bona bali bakubuka edda akola simanya muziki ku lugudo oyo omuto oyo simanya ani oyo oyo kati bano bakulembera mu lead ku mandi nga bawakanya ekintu kya bujingo okujerega mu kyalo tedi naluswa just kujukizamu bwe batyo abanamole bali bagenze okabalinga okavaringa ensonga zino bafuna mulutalo walo talo kafungula nkete wakati wabakozi abanamawulire abakolera Salt Media ne banamawulire babukende saako naba record that is banu wamanga bali mu kintu kino omwali Charles James Senkubuge abagambibwa bane batebezo kwanga bali Charles James Senkubuge waliwo wanguru bone obano no Salt ne Mutebi Robert Mutebi oyeita nanyere field ne yakolya ku Salt wali kubeta Robert Katongole yemini Geoffrey Katongole ne Vincent Seguja bano babukedde saako ne Kiberu Siraje bono wa mpituguli ogwa record TV ogusangi wawe kamocho kakati mchiwandi kwa chifurumizi doa wanafe wa Uganda Journalist Association chikulembiro mkulu Kaziwe Bashir walu waka chiko akatere duao akabantu munana nga kachiko kano kakulembira Muhammadi Sendegea Muhammadi Sendegea nakolera ku CBS FM munamoli oku CBS FM yomu kubamanya bali muuja yagende kudumira akachiko kabantu munana ahagende kula investigations obo kunonyeleza kuluta luno lwali wali mu makaga banafa ba Salt FM bano nga bagenzo coveringa ebyachi ebyo kwekalakasa so bano bagambye bagenda kula kunonyeleza kuli deep and deeper bala bikenti bazula really what went wrong ani atinkula bane ani avira ko okuwa kwa babakubwa abakuba bali batufu bali bacyamu okitegera so bye bagenda kunonyeleza katusubiye kunonyeleza kunagwa very soon tulabate binadilia but to my own cause nganze munamawulire of course nange ndi munamawulire endowooza yange yeno nganze endowooza yange genda eri banamawulire bye bintu bya kooti tebijja tuyamba this issue it can be finished and resolved on man's understanding that is mutule Senkubuge yomu kubona chaliza industry eno banobo na Muhammad bya bantu bamanyi ba Robert just call yourselves mutule nga mukulembedwa mukazi we Bashir nabala mwogeraganye one on one mwogere nga abaganda oshegera mukanye what to do ne wano bwe mugenda mu court gwe guna asinga ne bamusiba empala ne genda kuwesituse songa ate bino middens tubyetaaga mufe nga bannama oli tebaddewo nnyo but bitandisokwanga byoleka so kino kijja tukosa nze kyemba ne nsaba mwekuŋŋaanye mutuule tulabike nti you can just discuss about these issues ne muzimaliriza mulaba mutya Robert Mutebi yena awulidde bweyambe yambe muleme genda mu kooti ale mnazima mwatu wabira oli mpala negenda kubanga esituse by the way mbawulira yabukedde TV ne Salt ejja kuba tetudde so byebyo ebidisaidizaawo Edgar Wycliffe ali ku kamera abaako